the so-called purple party, Dubai purple party was a flop. Kala atoba sinza utajogera ko. Kubango liuja kumbu za nuwa mtuwe vyo yogera ko biyachi. Eroli nakasajja, siri nakasajja. Party yo yako ledua, nga wakaita we miezi mitono nyo. Nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert yakava e Dubai yao, oba mu UAE. Na inga ye chali chimutu teyate munange, kwali kugenda kuyamba. Kubana abali bakuba omulanga abali ku street ze Dubai. Visa zaabwe zagwako, abana ba agent be bafera fera, abana bali mu bed space omwo naye nga tebalina mirimu, naye nga ba agent baba fera fera, nga bali ku street oko batayaya tebalina kyakkola, abana abo nga beetaaga kudda waka. Dubai ye kalubye. Mune His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yawuli omulanga gw'abaana n'agenda ng'omuyimbi Bobi Wine era activist. Agenda yambe kubaa nabo. Neo kuwa kustage inga yuka concert katono nyo. Akavuru katono nyo. Obu yambe unavamo obu jeya abana abasinga obungi. Muna ye chale misibwa. Kwa abamu abategese papo pate the so called papo pate. Baba yoni baku benduru. Babu ganyo kola. Ela ya adeta jia kupaforminga. Ya genze yo kufuna bu Photoshop. Tayamba abana. Babu ganyo no kore chivuru ni baku bawororo. Muna ye. Ngatete batege ke chivuru. Oluba agalo okulaga ensi oba okulaga ne mukama waabwe nti haa bana bali bakuba omulango okuyambibwa tibali bubi biri byali mu politics bakozesa kajanja katika tubasabe mitwala asatu asatu zeddira mu ndowooza bisatu tubasabe mitwala asatu asatu bajje bayingire papo pate papo pate. Ate mwono mugamba nti alajja n'okudde wake mitwala asatu anagajjawa agalawa papo pate. Papo pate nemba bamulete dani. Bamulete de musikati. Bamulete de kaizi. Kaizi. Bamulete de Rusia. Mwara wa chinyozi. Gwaba yita Sandra. Kwa utekane na mukadde owa masape. Ichuli. Nibayiwa Dubai. Ngaseda bide na nori yeyita e musikati. Niba yiwe Dubai. Niba no nawe kusome deba ina platform ezamanyi. Era basobola okola weti enjawulo ku mbeera y'abaana abali e Dubai awo nabonera e Dubai awo. Nga we kunyonyodde ebizibu ebiriwo. Ni munnange basalawo okusirika. Kati ate nga bajeeka His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert yavaya imirire n'abaana abo. Niye weebuuze kapata akabaddeyo. Banu waina platformu bonna ngati banna balaga ka video ndi munna yetu achikubye wabala ye babadde musenyu eri abalo amangu ako ne bapati ka oka conference mbuka business wa munagani na munagani ki namkadwa masapave wano nti agenze Dubai ku business jicho vola bela bachibukide mangu namanya bagenda baku bamutoki bababuze kiche kya badde Dubai. It's the most flopped show of a concert. Ye concert ya chasinzo kufloppinga. Nesami the mighty family ya tegeka. Chawasi ingida dara ya yo. La kwa yafuna abantu wanoeva tafu njina kwa yande. Nyuku manyo haka manyiro umanyiro. Ila noko ongero kuzara wabandamu wanoku bajirega. Noku watano otika abantu. Kumbu. Abataliba imbi. Ba TV presenter. Ba YouTuber. No batika no sababa na baba antu. E mitwala asatu bajiba labe. Aba jiga bamu. Eranja kweba zanya abana na daraba wanga lide Dubai. Yes. Omuntu atasobola kuvayo na imirira na mwe. Mumbere ya kazigiziki. Na kangula kudobozi. Na wogele la kumbela jemuita mwencha. Muna mwe temu mwagira. Vipate vikome wene Uganda. Jebala banti employment weli. Ere sente weliye Uganda bajitegeke Uganda wano basabe mitwala asatu. Lwati bajjate mumwe ababona bona era wajirabye wabadde mu blender miles zisitayiro. Na ya abana abali mu mbere ya kazigizigi na kasete ka bed space takalina visa ya gwakodda ano nyangere jente tekanya mumbu ajje ayingirawo ayote ku kaizi ayote ku Rusia ngo ayote ku MC katsi mitwala asatu. Nzenno mbagamba nti mugenda kuchiwulira mujja kuchiwulira paka
ngamusazewo muyimirire naba abatasobola kuvayo kusitula malobozi gabo baba tayina platform ngamusazewo mukozese platform za mwe mungere okuvumirira obe embere mbi abana abo gibayisibwa mba abana bebalabe ebivuru bya mwe ngamugenze Dubai yawo beba biraba so si bali abana baba minister bana ba minister Dubai bagenda okulya kubulamu kuchala for a beast deni nako bawo naye ababa nako abanonye 10 atebe bakuletera dira mu bisatu byo yagala baje bakulabe deni bodde wanonovuma ne mumba yita bakadama basika dama abakwata kubotanda munde bapa mabaketi ya b ee baba razeko the most flopped concert yeyo papo pate ya mwe bajigobye Dubai bajigobye deyo dala completely wituli era abana Uganda kino kimu inokolera ddala buli aleta kasasirawo nga tayimirira nammwe ku nsonga gye muliko mumubole mwesonyiwe babyerabire kyovola bannamukaddo w'amasappe ya chanolinze mangu awo nabukira alien skin yabukiddemu omwana alien skin babike kiri nti akavuluka ayise akavuluka abatuddemu ndoza abalabe nga batuddemu nnyonyi bonna bonna enako nenyike eba jude nabye mukyala wa CEO bambi omusana noza gwamokeddeke Dubai nanga jeke kitoloho jina wana sana gwamokeza nyo neye chocho nachi dayo konsonga yange eri wanu wetu bagala banna Uganda atambula namwe gwe mba muwagira atatambula namwe te muwagira kale tulabe nawe banabera wanti government nungi ebivuru babikolere wanu waka ebulayi atebaina kubikolerayo oba owe muwonabonera we munonyeze 10 tebaina kubikolerayo.